batulabiddeko bonna tuyambe abatutwalireko ku Bukedde TV. Bazadde b'abaana Nuwagaba Alan ne Nuwagaba Brian abalagiddwa kugataliko nfufu naku lw'eggulo nga babuze bafunye akaseko ku matama oluvannyuma lw'okuzuula abaana baabwe. Musanyufu nnyo anasobodde okulaba abaana bange nalabikidde jjo ku Bukedde TV kugataliko nfufu nga nkaaba n'amazigo lw'abaana bange okubula. Nika timpuli esanyu lya amaanyi kuba nasobodde okubafu. Godfrey Nuwagaba ne Rehema Nakayua esanyu beribuza okutta oluvannyuma lw'okuzuula abaana bano ku polisi y'e Buloba. Wa polisi w'e Buloba yankubiddeko n'angamba nti abaana yabayina. Kasanti yabayina banatuuse ne mbasangayo. Omusasi waffe ayogeddeko n'abaana bano basanze mu maka g'abazadde baabwe ne bannyonnyola nga bwe babadde bagenze ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe wabula ne babulira mu kkubo nga tebannatuuka. Abazadde basiimye amawulire agataliiko nfuufu okubayamba okulaga abaana bano olw'ensonga nti amangu ddala ng'abantu bamaze okulaba eggulire lino batandise okubakubira amasimu nga babategeeza ku mayitire g'abaana bano. N'olwekyo nebaza nnyo Bukedde TV naddala abamawulire abakwata agataliiko nfuufu mwebale nnyo mwebalire ddala. Dakiika nga 3 nadde maze okutegeera abaana bange bwe bali. Muganda wange yabadde kale nayawunze dda nga tasobola nakutukubira simu. Naye nasobodde okulaba agataliiko nfuufu ne nkolaki kwe nalabidde nti abaana bakoze ki? Ebyongo bitadde ku bbali omwana Shanita andabiridde omuyizi musini y'okuna asabye abazira kisoko okumuyamba okumusondera ku nsimbi obukadde 18 janjaba omutima olw'ensonga nti bazadde bete beesobola. Omwana agamba nti obulwadde buno bumulumidde emyaka 4 era nga basooka kulowooza nti musujja wabula oluvannyuma lw'okutambula malwaliro agawerako bategeezebwa nti emisuwa egitwala omusaayi ku mutima gyavunda ng'omutima tegukyasobola kufuna musaayi. Ndi mulwadde wa mutima. Misuwa jitwala musaayi ku mutima gyayabika kati nga gibadde kyetagisa kukolebwa operation kiddewo nabadde nsaba obuyambi abalaba Bukedde TV. Agamba nti alina obuyambi abuyise ku nnamba ya simu eno oba akawunti eno wammanga mu Sentinel Bank 0782522163 oba akawunti namba 2520093468. Setimba Joseph ne Kavuma Habat bebakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.